Oline kanisa wano Soul Television wewereddeyo obudde obutali bwa kusasulira eri abasumba bonna n'olwekyo omusumba yenna ng'okubiddwa essimu ekuyita obanga bakukutuukirirawo mu ofiisi yo kkiriza obuulire enjiri ku bwereere wano ku Soul Television mu program The Pastor's Hour. Katonda omulungi yeebazibwe abooluganda amanya n'eddoboozi Dennis Kiseka sobola okumpita akalenzi k'eruweero kyonna kye kiri neebaza Mukama ku lw'omukisa guno ogumpeereddwa enkya ya leero okwogerako n'eggwanga lyonna. Neebaza Mukama ku lwa Salt Media yo sijja kkoma gyebaza kuba we sisobola tuuka eddoboozi lyange we litasobola tuuka yo Salt ekikola n'eryongerayo enjiri neebuulirwa ensi yonna era Mukama abawe omukisa mwenna aba Salt Media okuva ku MD paka kuli asembayo mwenna Mukama abawe omukisa ku lwa media eno. Ngenda tandikirawo ku lw'obudde bwe nnina obutali bungi n'akamu n'akeddagala. Nkugambye nze Kiseka Dennis ndi mubuulizi wa njiri osobola okumpita akalenzi k'eruweero kyonna kye kiri naye kasitambanga okimanyi nti byonna byenkola mbuulira njiri ya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya, nyonyini ddala. Ngenda tandikirawo mu Matayo 19 olunyiriri olw'16. Leero nzize n'enjiri egamba nti ensi ngazi mwana wattu, ensi etumaliramu bwereere. Enjiri gye nninawo enjiri ene ya kitwale receive sinnagifuna naye we ndiba ngifunye ndigibabuulira oba olyawo osobola ofuna agikubuulira naye eno gye nninawo njajjoogera paka Mukama waffe Yesu bw'alidda. Weeba ekkolera Mukama akuwa omukisa, weeba tekkolera ate era naawe kimanye erina okukolera kubanga ekyamazima kiri nti Mukama waffe Yesu Kristo akomawo. Enjiri sijja givaako nziza okugamba mbu ensi mwana wattu ngazi, ensi ngazi ne wooli w'oyimiridde wagazi. Kati ebyensi bitumaliramu bwereere muganda wange, mwana wange, ebintu byensi bikumaliramu bwereere. Sente ebitiibwa bikuyamba myaka 2 oba gumu gw'osigazaayo ofe, kakati nno binafuye. Alo, ebyensi bitumaliramu bwereere kubanga ensi ngazi togisobola. Totta munno lwa kibanja. Alo, totta munno lwa kyapa. Ekyapa kyolina kigazi n'ekibanja ne woba otudde ku ekemu ngazi, ne woba otudde ku 5 ku 10 ngazi ekumala, ne woba olina ekalu 10 wagazi tosobola kumalawo. Mwana wange, ne woozimba waliwo eyo omugagga gwemmanyi eyo Nakaseke kumpi ne Luweera alina mayiro 10 squared naye tasobola zeebakamu zonna. Tasobola kuzimalawo zonna, tosobola kutuula mu mayiro 10 squared. Ne woba otadde mu faamu mwana wange tosobola gimalayo mulundi gumu. Olina mayiro 10, olina mayiro 10 squared naye tosobola zimalayo. Ne woba olimako katundu eri ne wasigalayo nga bwereere, kibanga kya bwereere. Lwaki otta munno omuttira bwereere? Ebyensi bya bwereere, ensi ngazi. Mbalaba balwanira poloti, n'alwanira poloti 10 ku 10 n'atta munne, n'alya enguzi n'atta munne, alwanira poloti 10 ku 10 nga ne wanaaba azimbye enju tajja gizimba ku 10 ku 10. Era ojja zimbakaawo ku fuuti nga 3 ku 4. Olaba wali wonna w'obadde olwanira w'oleseewo. Ne wonoozimba enju ng'erimu ebisenge 12 byonna togenda byebakamu. Omululu gwaki? Omulugube gwaki mwana wange? Byonna togenda byebakamu. Ne woba n'enju ya bisenge 18 era ojja sula mu kisenge kimu
mwana wange ebyensi bikumaliramu ki lwaki otta munno bya bwerere nze we nakitegeera nti ebyensi bya bwerere nti ate ensinga ziteryasobola jijjuza nempanika neŋŋamba Yesu kyompadde kyekyo kyalimpa kyendirya sigenda kutta muntu eno ensi tenneemazaamu tenkozesa bintu bikyamu muvubuka yabiyimba mbu eno ensi tenneemazaamu newoozimba ennyumba nnene togenda gisulamu yonna ogenda sula mu kisenge kimu mwana wattu kati totta munno lwa mayumba na byapa mu ngalo niyakuloga togenda kubisikira byonna newoozimba ekisenge kyo kirungi kinene fuuti 25 kwa 25 era tojja kisulamu kyonna ogenda sulako watini newonooba n'ekitanda kyeriyo ebitanda binene nalabye ekitanda n'entya eyo gye twabadde ekitanda nga kinene bulungi naye nga tosobola kyebakako kyonna ne wooba ofootya tosobola kwebaka ku kitanda fuuti 12 ku 12 era ojja kwebaka wali wasemba nakyo ekitanda kyo tosobola kimalayo kakati gwe omuluggube n'omululu n'obutakkuta wabaaki gwatawulira otabano bya bugagga bitiibwa byapa mu ngalo simanya byapa mu bigere naye nga byonna togenda bikungula mwana wange wanditegedde mbwe ensinga zitosobola gimalayo kale wakayanira ettaka nota munno naye era wonoofera tebajja kusimirako akantu katini nnyo ate waliwo eddiini erinayo kyensanyusaako kimu ti mu ntaana eyo we basimye ate era bakufunirawo akasenge katini ne bakunyiga eyo ne bakulaga nti wajja bwereere era oligenda bwereere lwaki tokkuta wabaaki alo eyo yenjiri gye nninawo enjiri ninawo eyo ekaawa nkambwe eneyo eya mujje tugende sinnagifuna ojja funa agirina naawe agikuwe kansomerewo mu Matayo 19 lunyiriri lw'16 njagala okulaga nti abantu baagala Katonda naye wekituuka ku ssente ku kulya batabuka bafuuka ekizibu. Matayo 19 olunyiriri lw'16 ngenda kukulaga ono omwana mulenzi yali yakolamu yali mijjulo n'abuuza Yesu ebibuuzo mbu ndikola kigambo ki nange mbenga ntuukiridde. Kiba kiraga yali ebirungi byonna bikoze nga ne ssente azirina. Matayo 19 olunyiriri lw'16 genda wosomewo nange kansomewo speed egamba laba omuntu najja gyali n'amugamba nti mukama wange ndikola kigambo ki ekirungi mbeere n'obulamu obutaggwaawo. N'amugamba nti kiki ekikumbuuzisizza ekigambo ekirungi? Omulungi ali omu, naye bw'oba oyagala okuyingira mu bulamu wulira bino, wulira amateeka. N'amugamba nti geegaliwa? Yesu n'amugamba nti tottanga, toyendanga, tottanga, toyendanga, tobbanga, towaayirizanga, osangamu ekitiibwa, osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko. Owulira byamugamba? Yagalanga mulirwanaawo ngaawe bweyagala wekka. Omulenzi n'amugamba ebyo byonna mbikola, naye kiki ekimpeebuuseeko? Ng'omulenzi byonna bikola. Yesu n'amugamba nti bw'oba oyagala okuba eyatuukirira genda otunde byonna eby'obugagga byo, genda otunde ebyo ogabire abaavu, oliba mugagga mu ggulu, olyoke ojje ongoberere. Omulenzi bwe yawulira ekigambo ekyo
n'agenda nga yeeraliikiridde kubanga yalina obugagga bungi. Bassebo ne bannyabo nziza okugamba kiki ekiri mu ssente. Omulenzi yali ayagala Yesu, omusajja oyo yali ayagala obulokole, nga tattanga, tayenda, tabba, assaamu bazadde b'ekitiibwa. Bayibuli eyogera ku mulenzi. Omulenzi ono alabika yali mijjulo, yali yakolamu ng'enjogera ya leero. Kati Yesu n'amusomera amateeka gonna, protocols zalina oyitamu, n'amugamba ebyo byonna mbikola, kyekimpeebuuseeko. N'amugamba genda otunda ebyobugagga byo ogabire abatalina, abaavu, olyoke ongoberere. Omulenzi yagenda yeeraliikiridde ng'agamba si kaggulu, si ka bulokozi, genda n'obulokozi bwo, nze sigenda kutunda bya bugagga byange. Nange mbuuza ssente kyeki? Bannange we kituuka ku ssente abantu nga batabuka, abantu bakambwe mwana wattu ku ssente. Omuntu akutta ku lw'essente, omuntu akutta ku lwa poloti 5 ku 25, naye nga yonna tebagenda gimuziikamu. Amugambye genda otunde by'olina ogabire abaavu. Nze ku ntegeera yange yali tamugamba genda obitunde, yali amugamba mbugoberera nze, yali amugamba mbumanya mbunze nsinga obugagga. Yesu yali agamba omulenzi oli anafuye ebyobugagga amanye mbu Yesu yasinga obugagga. Yali tamugamba genda oyavuwale, yali omulenzi ono omutima gwe gwamuli nnyo ku byobugagga okusinga Yesu. Yesu ng'amulaga nze nsinga obugagga n'ebyapa n'ebitiibwa n'abakyala, genda ogabire abaavu, genda weetikkula omugugu ongoberere. Bassebo ne bannyabo, gwe tuba tunayingira obwakabaka tulina kwetikkula migugu ne tumanya Yesu asinga ssente n'ebitiibwa. Saawa ya leero abantu ku ssente atabuka, boogeza kirimi. Bassebo ne bannyabo, abantu baagala ebitiibwa, baagala ssente, baagala obugagga. Ku ssente omuntu akutta. Bassebo ne bannyabo nzizo bagamba, woba onoonafuye obugagga goberera Yesu. Nafuye obugagga ogoberere Yesu. Ebyensi bikumaliramu bwereere. Eryeddiini ensanyusaako kintu kimu kulabisa, erabisa abagagga. Abasiraamu balabisa omugagga. Ne woba mugagga otya muganda wange bakussa mu sandeemu, ne bakuteeka eryo babakayita mwana ndaaki, ne bakunyiga eyo ne bakulaga wajja bwereere, era oligenda bwereere. Buli awulira enjiri eno nziza okugamba mbu twajja bwereere era tuliddamu yo bwereere. Ebyensi binafuye ogoberere Yesu. Omugagga ku ssente atabuka. Ono omulenzi yagenda anyiize nga yazze mubuulira kimuyingiza ggulu, yazze kuwulira njiri naye ke baayogera ku ssente n'atabuka mbu kubanga yalina bingi. Mbuuza, lwaki mwagala nnyo ssente? Abantu lwaki mwagala nnyo ssente ekisusse? Abantu baagala ssente muganda wange. Omuntu ku ssente atabuka. We kuba kuwaayo mwana wa muwaayo. Abagagga abasinga balina ebyana, bazaala ebyana okiyitakawo kiyiwandusu, naye nga yakimanyi yakiwaayo ku lwa ssente. Funa omwana n'amuwaayo eri emizimu ayiwandusu, alinga aweddeko yakanga, naye omugagga akimanyi oyo ye ssaddaaka y'obugagga bwe. Bassebo ne bannyabo, ebitiibwa n'obugagga n'eswaga naga agatiibwa ge mwetikkira bikoma ku nsi, bitumalira mu bwereere. Gy'okomye okwagala ssente gye zikomye okubula. Anze ssente nazinafuya tezinfuga, nkimanyi twajja bwereere. Noyingira ekibuga nakiyingira sirina kennina, naye katiraba Mukama nkoze bulungi, kyenjagala kyendya, ebyensi tebineemazaamu. Bassebo ne bannyabo tuli mu biro, ng'ebiro byakugezesebwa. Waliwo abaana bano abayimbi bano abagosipo baddese ekiteekaawo ekivundu, ng'olina otunda ennyimba, simanya biki, omusimanya ojja. Abaana ne badduka batunda. Nange bankubidde
nga tuli mu kaseera ka kazigizigi sente ziringa ezitaliiwo naye nziza okugamba waliwo asinga sente agamba byonna byerese ongoberere ogenda kugoberera sente oba copyright law why bavubuka nabasanzeeyo neeyo twafunye akakisa manyi nange sisirika lugambo lunjokya ne batuyita eggulu nabaddeyokko wajjeno nendaba bannaye era nakino kankyogere basebo ne bannyabo senge eggulu lyeryali eggulu bantu batini abandiyingidde eggulu kubeeri nga tebaakuyise erinnya lyo ne limiisinga kweri lisiti tolina wooyingira majje buli wamu orders buli wamu twasanzeeyo eyo abavubuka ababulwa amagezi bazze mubayimba gospel naye bo baagala bamutunda eyo bafune abawaamu akasente mwani yabaloga mwagala tunda njiri nabaddeyo tulina endorsement ze twakoleza agriculture kati jeno n'atuyita twabadde twemulugunya nga tulaba endorsements zaffe zizanyibwa ku media ezisinga n'atuyita kati obuuza mwabadde mwagala kitwabadde twakola kasente natwakafunye wakuba tekanaggwayo munne tekanaggwayo tukyabanja twabaddeyo naye ne tusangayo n'ababulwa amagezi nga bagenze kutunda nnyimba zaabwe eza gospel mbuzo bazikubye nnyo enjiri entuufu bagibuulidde naye tebafunyeemu nga bo bagitunda basebo ne bannyabo nafuya sente ogoberere Yesu sente n'ebitiibwa bikuyamba mwezi gumu gw'obuzaayo ofe naye ojja sisinkana Katonda ne w'oliba kalidinaali ne w'oliba wayambala ebitiibwa ng'olina ebitiibwa olina omuggo guno baba guyita ddamula olina n'abagukukwatira luli olunaku lwakulabisa baalabisizza abayimbi eggulu eyo bamubuuza gwani yakuyise eddayo kibooko ery'eggulu eyo tomala gajja ng'osamaala bwe wawulidde abayimbi bali ggulu nga tebaakuyise kakati nnaate eggulu lisinga bannaye ng'erinnya lyo we litalabikira ku lisiti y'eggulu teriyingira ggulu erinnya lyo lwana lirabikire ku lisiti y'eggulu bannaye lwana Katonda akuyamba asangule amannya go mu kitabo ky'okufa oyingire eggulu oba kiki ekiri mu sente naye era nagenzo laba abayimbi lwaki babalabisa balwanira sente faranga mane mafaranga gegatututte eggulu efe bamaze tuyita ngeri eriyo kamanda w'eggulu ye jeno yatuwadde awo certificates ne cards nayingidde mu kibuga saawa 7 ogw'ekiro nga tosobola kunkwatako kubanga kamanda w'eggulu nina ebiwandiiko nkulaga bulaze oti olabako sayiniyo nodduka naawe nkusabira kamanda w'eggulu ateeke esiginica mu biwandiiko byo obotole kamanda w'eggulu Yesu Kristo bannaye nafunye ekyokuyiga we nabadde eggulu ebitambuliiso kwe tutambulira kaadi ze twafunye teri simanyi okwata kafi okwataani ng'era tuvaayo tuvimba tumugamba sebo saawa 7 eno vaawa nina gyenva asomako busomi n'adduka kubanga kamanda w'eggulu jeno w'eggulu yabadde atuwadde ebipapula kwe tutambulira ne kaadi ze tulina naye ate wali wa musinga ye kamanda w'eggulu Yesu Kristo obulamu bwo buwe Yesu bamumulugube kwagala okulya abantu baagala agatiibwa waliwo yeetaddeko eyo nze pulezidenti w'abavubi nze pulezidenti w'abayimbi ba gospel nze pulezidenti nga buli omu ne ŋŋambala babano ani yabaloga bafalisaayo mwani yabaloga bantu baagala ebitiibwa baagala sente natta ne munne olw'essente sente zikuyamba mwezi gumu gw'osigaza ofe olwo we banaamala okuzaayo Masaka mimwanyi ne abaakugulanga bajja kulekayo ne be weetundako bajja kulekayo ne wooleka abakyala 8 n'oba waakavaayo babagabane teryaleka namwandu anyirira
kati ebiro n'ebiseera bye bino kwe kuwulira Yesu Kristo n'omuwa obulamu bwo ng'okyali mulamu okyalina mwaganyeenya nze tomanyi ddiiru zizze ono covid sitaani ye yamuleeta nga yamanyi tetulinaamu tetuyingiza gwe tomanyi kampani na record labels zivuddeyo kunsayininga naye nga mmanyi waliwo ekiri ekikusike waliwo hidden agendas lwaki zinsayininga bajja n'ebigambo nga biwoomerera omanyi oyimba naye tofunyeemu obuyimba bwo bukuba bwasala nene waffe ffe tetuli balokole tubadde tusaba tukusayininge ojje tubeere mu kampani emu tukuwa apartment wobeera tukufunira akamotoka mwotambulira bajja kujja n'ebigambo by'ekigwagwa naye tobikkirizanga nze wondobera Yesu nkuleka bassebo ne bannyabe n'enjiri gye nnina bampita Kiseka Dennis Kalenzi Keruwero sirina kyenfiirwa oba tojagala tompita wuwo nze yange enjiri egamba njagala oba tonjagala weta sigwe Katonda oba tonjagadde tompita yenjiri gye nnina sigenda buulira njiri gye mwagala njiri waliwo enjiri etambula mu Kampala muno eri esesa nga yo boogera ku kisa oli waddembe okuba n'abakyala nga bana olw'emigga egyatukubwa yatusasulira eyo si gyenzizo buulira natuuseeyo mu kyakya emu nga bakuba okusaba n'okusiiba konze ye ng'oli emiggo gyamukubwa nattibwa ku lwaffe kati ekisiibo kyo kiyinza okujja Yesu ku musaalaba yamala otufiirira tusiraba lwaki musiiba neŋŋamba laboona ani yamuloga eyenjiri size gyenzizobuulira nzizobuulira nti wali wakomawo woba omwetaaga kwata ku kirenge genda otunde ebibyo mu ngeri ennyangu nafuya obugagga n'ebitiibwa agagatiibwa ge mwetikkira nga teri yagabawa buvubuka buyaaye buyimbi oyo tasobola buulira njiri gye nninawo yiyo oba tompita bireke neyongera okwebaza Salt Media weyampa omukisa guno teri atampita era kati mbuulira enjiri mu makyaki gonna gye baali tebanjagala manyi nange nina abatanjagala bangi oba oli eyo nga buli omu akwagala then oliko ekikyamu ayogera amazima tebamwagala tebamwagala nange nina abankyawa kalinza kalina olugezigezi naye kati baasirika ki era ogenda olaba kyaki be nalabanga nga tebanjagala kati bampita ate kubuulira muno covid lwaki Salt Media empadde omukisa enjiri neeyitawo negenda etuuka gyebadde erina okutuuka mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mbadde nkugamba nafuya ebyenfuna lwaki oyagala nnyo ssente zigenda kuleetera akabasa diiru yazze mbadde nkugamba diiru yazze mwono covid nga waliwo kampani omukyala sisobola mwogera naye era neebaza Mukama ku lwa Susan Makula oyo pozi nga tewamutegeera oba tewamutegeera muleke naye oyo wakuwa amagezi oyinza obutatomera awuluusa akolanga maama omusanga mu tayimu nga yakolanga sisitawo omusanga mu tayimu nga yakolanga omusawo buli wamu akolawo Mukama yamuwa amagezi nze wendaba nga binsobedde nga nzijayo essimu mugamba kino nkikole ntya nfunye eddiiru ABCD akugambirawo togenda eyo sitaani ate ogenda okinoonyereza nga kituufu gwe kati omuweereza woba oli eyo nga gwe tolina kuwabula wakuba yakayimbako buna bubiri busatu kamu ng'owulira olinga nseenene ku mataalo owedde mwono Kampala muli abafere muli abantu abajja n'ebigambo ebiwooma mu mbeera bw'eti ekaawa eno embeera gye tulimu ekaawa teri kuyimba teri kufuna kasente naye ffe Katonda be yassaake omukono gwe ne mu kyeya tukungula covid ne wajja emirundi 9 nze neeyagala kasente nkafuna ndya bulungi n'ebya covid sibimanyi lwaki tulinga enseenene mu cupa buli mulabe wajjo tukoonako Mukama atuyamba naawe nziza okugamba obulamu buwe Yesu obeerenga enseenene mu cupa
oline wanajja okuloga, oline wanajja n'eddiiru zenga za bisiyaga biriko sente empitirivu, naye sitaani mugwagwa. Teri pulojekiti zisingamu sente nga z'abasiyazi. Kati abaana baffe bagenze n'abayimbi ba gospel batandise osayininga ebiteekateeka. Lwaki omulabe yaleeseewo embeera enzibu ng'omuyimbi tayimba? Tubaddewo emyezi oba emeka covid okuva we yatandika, abayana ne batandika otunda obusika bwabwe, ne batandika otunda enjiri. Naye nziza okugamba gwananywera gwogenda owangula muganda wange, tofanga nga tolokose, yiga okurisikinga ku lwa Mukama. Nafuya sente ogenda laba obwakabaka bwa Katonda, ebyensi n'ebitiibwa tebikumalamu. Totta munno ku lwa sente, kubanga ku nsi tuliko kaseera, ku nsi tuliko kaseera. Naawe onooba waakamutta naawe ofe, kati bitumaliramu bwereere. Yesu agamba omuvubuka tunda ebibyo ogabira abaavu, omuvubuka yagenda ayomba. Yesu oza gamba Yesu tolina ky'oŋŋamba, ng'obwesige bwa butadde ku sente. Bantu mmwe obwesige bwammwe we munaabussa ku sente muwedde. Eggwanga lyaffe we lineeteeka obwesige ku sente n'okulya enguzi tuwedde. Kino ekiwuka ekyajja mu ggwanga kyo tekirwanyisibwa mundu nedda. Ne woba n'emizinga 9, ne woba n'ennyonyi, ne woba ne zimizayiro, tosobola kuba covid. Kino ekiwuka ky'abasabi n'abeegayirizi. Bassebo ne bannyabo nafuya ebitiibwa byo ne swaga ne sukuuti ne sente z'ogoberere Yesu. Nazzi kuno nga ffenna tugoberera Yesu, naye maama ennaku zino ebintu byakyukamu. Bassebo ne bannyabo nziza okugamba buli alina amatu, bino byebiro n'ebiseera okyuse. Tofanga nga tolokose gwe bw'oba tonnalokoka. Mbadde nkunyumiza ku lugendo lw'eggulu nga tosobola kuyingira nga tebaakuyise, ng'erinnya lyo werimiisinga ku lisiti tosobola kuyingira. Naye ate kijja kuba kyakabi nnyo erinnya lyo werinaamiisinga ku lisiti y'eggulu nga teririiko kyakabi nnyo, omaze oyingira geyeena. Kakati fuba nnyo mwana wattu, lisiti y'eggulu wejja erinnya lyo libe nga liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu, nga lisanguddwa mu kitabo ky'abafu. Era ddamu ebigambo bino, gamba Yesu, lunaku olwaleero mpulidde enjiri nga nkambwe, ng'enkugire gamba lwaki sente zitumalamu nnyo, ng'egamba ensi eno nga zisitta munnange ku lwa bya bugagga. Enjiri njibulidde ebadde enkambwe, naye lye libadde eddagala. Era olwaleero nsazeewo okulokoka. Sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu abagenda oyingira mu geyeena, okiwandiike ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Amannya gange galabikirwe ku lisiti y'eggulu, ne we ganaamiisinga ku lisiti y'eggulu, naye mu lisiti y'eggulu galabike mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale kundokola. Salt Media etaddewo omukisa eri ababuulizi b'enjiri bonna mu ggwanga awatali kusosola kkanisa kasita obanga wayitibwa Kristo era ng'olina ekkanisa. Wano Salt